tubira ku lifestyle mwebale nyo kwanga mtugoberera kansubire muli bulunji nyo nze waso emano nga bulijjo nkola ne diga weekly sali okubanga tukutusaako embozi no namu abazikoberede nabazi subscribing zeko mukoze chamanyi tube yanziza nja kwagaliza abasiraamu bonna buli kisamanyi toli musiraamu okusiba okulungi ya mbagaza okusiba okulungi yo mukama Katonda akirize byo byemusaba abitukirire ya brief lock okusiba kuno manyi kugenda kubera quite stressing awrenso nga ninyo pyo kulya twali sente twali chi na ye ekigambo kiri kimu kyokka kyenyezo baga manga abasiraamu nti osorogano okusiba ngoga matana byogenda kusibula okukirako nota siba na still normally zangera tofunye kyolya kitegeza nobanga tosibye enjala kati so wewe yeye mukama Katonda abantu nabyo byakulya kube osibe tomaje bigenda kuva na anahugabirira tajja kumayajja kuva awe together abaganda bagameza omunaku bazitunga kiro katandikire wano wenyini nyini ku Farida nakazibwe avudeyo kubanga kiriza asaze wayambeko ku mukwano gwennyo abamugwe bade bayita boyfriend wo kumale kiseera amanyikidwa nga Bruno K. Farida nakazibwe avudeyo naagamba nti naagamba Bruno K. nti asazewo amwe ku kaunga aliyeko kino kidiride olonyola Bruno K. okuva onalaga embeera gyali mutusinujuke nakwezi ya postinga TV ye ya inch 42 jemita plasma na ajipostinga naagamba nti ani ali naye akawunga bamwe TV Bruno K. kino no tosola kukijjawo because abayimbi bonna generally si bonna naye abayimbi basinga okunya embeera yabwe tebadde nnungi nnyo era nga mbadde mulaba ngaabantu benjala onazovayo kubanga bakwatizaako so nono omuyimbi Bruno K. y'omu kwaba bavaayo n'agamba nti mu butuufu alinawo akawunga akamuwe abe nga mutwamuwamu 42 TV screen bwe kutyo mwana muwala Fred Nakazibwe mukwano gwennyo agenze naapostinga ku Twitter ye n'amugamba Bruno K. naye Bruno K. wafunye ku kawunga obandeete ya publicly kiri Bruno K. okugaana akawunga Farida K. kagenda okumuweereza oba okukakkiriza naye Farida Nakazibwe yasazeewo n'akikola ku lwa mukono gwe Bruno K. namugamba munanga akawunga kankaleti bwaba nga waliwo ekiganyeemuko walabeke nti osobola okusurvive nga jjukira tuli mu mbeera ey'abantu okuba nga tebalina kyakulya abantu baavu abantu bayala abantu beerya nkuta so Farida wavu tunaga kampe kukyaliwanga ebyokulya it's a very good ideology so tunaba tulize siba akawunga kamwana katuuse notani mubuziza kana kasera tekaliko kubuuza muntu emmere enye tebatojeera ne obwo gina yenkana wa wachi bajjukuleetera neno zigabira omuntu omuki omula kubanga oyinza okwesanga ate Bruno K. ayina bangi nyabagala emmere n'okusinga ye kati Farida tobuuza nakubuuza kwata bukwasi kilo za kawunga oba 2-5 oba 3 ziweereze Bruno K. aliye ate oba nazigabira munaye omuntu omula kyekyo webale nnyo sibe nyabe kirozo kyo gyekyo kubanga wa Bruno K. kukamere n'okumutaasa obwavu so bayibi bali bubi generally sibo nana emuli wabali obubyennyo abatene adako okulya nkubuulira mazima jjukira bana abayimbi abasinga obunyone Kampala bakola bizinesi emyuka kuyimba bwena niko okuyimba yeerabyanda n'okukola ekintu ekirala so katubasabire mwetereze